tuli ko famire y'abamayanja munange si kirungi nnyo kubanga oyingirira oluusi amaka g'abantu naye naffe tubisangaawo tetugendayo nti tugenda ne tukola kino tubayingirira ne tujjayo bino nedda tubisanga busanzi bo kennyini nga bebafulumizza naffe ne tugamba katubatuuseeko mumanye ebigenda mu maaso mbaniriza mwena mwena bali ku NCK TV mwe bali kubanga muli naffe mwe bali kubanga mujeekuumiddeko muli ludda wamukola ki yonna gye muli yonna gye musinzidde fetuina mawulire manji nyoge tuino kubanga tubatuusako nako olwaleero kyensobola okugamba kikimu nti mukwano gwa tana subscribinga ke kaseera okubanga osubscribinga ku channel yaffe ringinga that notification bell sharinga likinga sako n'okubanga oleka komentiyo ebisigadde byonna byonna buterevu amawulire nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusako mu bujjuvu bwago wiiki eri ewedde famire y'abamayanja bambi yali efiiriddwa naye mu kufiirwa kuno omugenzi amufure agenda okufa nga Daniela atafuuse ekizibu mwente wesobola okugamba I'm sorry to use that language naye nga kyennyina okugamba nti yali abafuukidde ekizibu oba kayinja mu ngatto nga postinga buli kadde nga waayabye ebyama ebiri mu famire waayabye ebyama kamiliyoni bwakola kino abantu ne beebuuza kikyo bannange ka Daniela ky'ogubadde jukira nno baya ukane banga liwedde liisewo okumalira ddala emyaka ng'etaano nga ebintu byaggwera nga buli omu ng'akimanyi nti Chameleon ne Daniela baya ukana naye abantu beebuuza Daniela obusungu abujjawa essaawa ya kakati okubanga ate apostinga kino n'aleeta kino kyaliwo kyo omwaka guno bwe guti kino kwegamba ng'ateekako ne evidensi abantu ne beebuuza omukyalo ono abadde ki era bwatuuka nti n'omugenzi hamu ng'afudde Humphrey era Daniela teyakola ki teyalabwako which is okay kubanga tali waneno mu Uganda naye abantu beebuuza yadde n'okubanga asindika condolence message oba okubanga akatypinga ku mutimbagano nti abantu bamanyi nti kituufu ali wala naye nti abali basuubira nti ajja kubanga atayipingako n'aka message at least ku mutimbagano ogubanga ng'obubaka at least nga abusindikira tata w'omwana we ne famire yonna kubanga naye essaawa eno wa famire yadde nga baayawukana naye ate tebanaawukana mu butongole kubanga tetwabalabako nga bali mu kkooti nga basayininga divorce papers nedda basalawo buli omu ali bibye naye nga mu mateeka baba bakyali bafumbo mateka bakyali bafumbo kubanga basayininga oli certificate gye basayininga luli nga baweddinga so okwawukana balina ate okuddamu ne bakola ki ne basayininga divorce papers ekitaaliwo era tekibangawo ebyo byonna byonna nga bigenda mu maaso bannayuganda bamanyi ennaku zino baabuuka tomalaga batomeza era twalaba abantu abasinga obungi abannayuganda ku social media okwo baavaayo ne baba nga baddiza Daniela omuliro bamuwerekereza ebisongovu nga badefendinga star waabwe Jose Chameleon nga bagamba nti nedda tetujja kuleka omukyala ataveya benga vole ekitiibwa kyani kya star waffe abaana ne bamuwerekeza ebigambo era bamuddiza fire yali fire for fire nga tebamuwagaapo oluvannyuma twabadde tuliawo Daniela ng'avaayo ng'agamba bansonyiwe essimu yange yabula simanyi obaani yagibba siyinza abadde apostinga ebintu ebyo era siyinza abadde abyogera bansonyiwe sinze abantu ne beebuuza ani oyo eyabba essimu n'atandika okubanga akola ki atayipinga ebintu ebyo ng'ateekako na evidence nga following evidence incidents zonna nga we zaali ng'ateekako neki n'ebigenderako n'opostinga nti ennaku z'omwezi na kino kyaliwo n'oteekako ne puruufu kye bagamba nti ledda kirabika kaliro kamwokya abaana bamwogerera ebigambo bingi abaana bamuweereza fire baana ne bamuvuma naye ndooza n'alyoka n'agamba nti nedda oba ne yeekuba mu mutima obaoliawo n'abantu okubanga ba bino bamukansolinga ne bamugamba naye kikyo oli taata w'abaana bo eri famire esigala famire yo ne bagamba gy'ozadde abaana si kyangu wasigala ki wwo ndowooza oba abantu be bamuwerekeza ebigambo n'alyoka avaayo n'agamba nti bannange bansonyiwe essimu baagibba naye ne twebuuza eyabba essimu eyo eri emitala w'amayanja gye bali
atena tandi kasi wano Uganda Uganda yo kisoboka mayinti bayinza ojikubako waneno Uganda era ne bakola chi omuntu na naye yo mitala wa mayanja ene wete twagala kugenda yo nyo ne yavude yo ne yabanga betondera nabagamba bansonyiwe ebintu ebyo sinze era sinza abadde abipostinga esimu yange bajiba we babbe simu yabbe simu yavayo nabanga akola chi apostinga ebintu ebyo twakuba nali mbirinamu era nebigenda obwebityo abantu bagamba why kasa yetonze oba kituufu oba nedda n'ekintu kiri nti kasa yetonze bagamba nti omuntu weyetonda ng'okola ki omusonyiwa kirungi mba okusonyiwa omuntu kasa abavuddeyo n'abyetondera nti kasa abavuddeyo n'okola ki betondera naye nga ye kiri kimulimu nti maama ono mbu maama ono yalemeseza abaki abakamwana be mbu nalabyeko ne mukyala Wizzo mukyala Sandra Teta former Miss Rwanda yabaddeko ku interview yemu era n'agamba nti nze manyi maama oyo tanjagala nnyo nti naye era sisuubira nti ayina okunjagala nti kubanga nze yandeeta mu maka ago mutabani we yeyamunyanjulira n'agamba nti ono ye mukyala wange nti so sisuubira nnyo nti ayinza okunjagala okusinga abatabani be oba okusinga omutabani we ati so byonna ebigenda mu maaso mbitwala nga bwe biri ne bwebaawo nti akoze kino oba kino nti sibifaako nnyo nga bagezaako kumubuuza ku nsonga eno eya Daniela gye yavaayo n'ayogerako emabegakoko we baali ne misunderstandings awo Wizzo yamukubira ennyinnyinnyinyawo ne banga famire ye nga yagala mosowinga ebe babadde bagezaako kubanga bamu interviewinga okulaba n'agamba nti sibigenda munnyo nti kubanga sisuubira nti ayinza okunjagala ennyo okusinga abatabani be oba omutabani we kiso kyonna kye kiri nkitwalanga we kiri nti so naye nga maama oyo ye bamwinamu akantu mbayina engeri gy'abavulugamu ayina engeri gy'avulugamu daughters in law nga fevalinga batabani be nti ne wogendayo n'oloopa oba olinga ofuwa mukka mu kikapu nti instead adda kusaidia mutabani we ate ne bakuvuluga naye ebyo byonna nga bigenda mu maaso byonna byonna ebyabaddewo bibaddewo wiiki eri byaliwo byaliwo posts ne zibeera posts ebigambo ne bibeera bigambo ab'okusharinga ne basharinga musajja mukulu Jose Chameleon teyayanukula kigambo ya DNH era by the way kino nkiddamu era Jose Chameleon tavangayo kwogera ku nsonga ezo yakoma luli nga we nabagamba nti yakola post nga Daniela asazeewo okugenda nafulume eggwanga post gye yakola ate nayo teyamalayo dakiika nyingi n'agidiriitingayo awa ebigambo bye batandikira okuspeculatinga badivoisinze bekyaye byakomawo Chameleon tavangayo era banamawulire weyagezaako omubuuza yabagambanga kimu njagadde abaana bange babajje mu environment eya Uganda nti Uganda omanyi wabaawo ebintu bingi nti ffe tuli baserebu okola kino bakuwandiiseeko kino nti ebintu ebyo biba bitokyalinga abaana baffe psychologically nti so nayagadde abaana bange bagende babeere eyo bave mu environment gye balabanga banamawulire bakuwandiiseeko kino bakuvuma nti bakuyisa ne bakutufuula ekintuntu ye bwatyo bwe yayogera ebbanga eryo lyonna so ndowooza olaba era ebbanga libadde lyekulungudde kuva bagenda yagendayo juuzi kubanga aserebratingira mwana we Abba Marcus ng'akola ki nga graduatinze n'agendayo era ne baserebratinga n'abaana be we batyo naye nga tavangamu kigambo era tayogerangako kintu kyonna bingi ebibaddewo bamwogeredde omukazi avuddeyo n'aleeta kino by the way even way back wetuddako emabega ku bintu ebyo ebya gundi Wizzo manezo era nga Daniela we yali awanda muliraawo Jose Chameleon teyanyega kigambo era teyaddamu kintu kyonna yasirika engambo ne ziyitingana abantu ne bashyalinga obubaka media houses zonna ne baba hostinga abamu niye Jose Chameleon tafangamu kigambo kyonna ekikwata ku ye ne mukyala we Daniela kubanga akyali mukyala we mu mateeka akyali mukyala we kubanga baba weddinga mu lujjudde
So, banavayo kubanga basaininga divorce papers. Daniela chali mukyala Chameleon nnyo. Era mwina ko rights zonna. Esawe no Chameleon navayo na gamba nti awasiza omukyala mulala. Daniela ina right ejja nebanga akola ekola kye emugoba mu nnyumba. Ne Daniela navayo na gamba nti afuna omusajja omulala. Chameleon mwina ko rights zonna kubanga achali mukyala we. So, byo bicho bichagenda maso ni ya Daniela ya video nabanga yetondera family ya Mayanja. Bonna nabagamba bamusonyiwe ebyali bigenda maso si ye kujjako omuntu eyamubbako simu. Tukyali wamu, tukyatambula wamu era ng'omukoto guli gumugoka NCK TV. Gwali atana subscribing akikasiro kubanga subscribing ku channel ya Feringinga that notification bell, sharing, liking, sako n'okubanga oleka comment yebisigadde butelevu. Tukyaliwo era nga tukyakomawo, tukyagaba wasigala naffe tuvaawo lindirira ebyo.